Kamera gyewale nnyo, ereetera omuwala oteeka ebbeere wabweru. Gwe wakula olabanga ewaawe banaddiini, n'ayisa akabina ebweru, n'atambulira mu luwuzi, simanyi ali confident. Gwe okuzoowa ekitiibwa n'olaba omukazi n'asitama, ebyo zonna maanyi ga kamera. Naye omuntu yenna agulira Jjajja Ichuli data oba omuntu yenna awa Jjajja Ichuli updates yonna yonna gy'ali, ddala oli w'amaanyi. Mazima ga Katonda, abantu abamu basiimibwa bagenze, naye Jjajja Ichuli Isima All Access, amazima abantu abasinga bamutegedde agenze oluvannyuma lw'okubeera nga emboozi gye yayogerako edda omuntu asobola ogireferringa oba n'agirelatinga ku situation ebeera eriwo. Ennaku tewannaba yitawo nambale ng'akatambi ka Gloria Bugi kamaze okubeera nga kabuutikira ekibuga n'eggwanga lya Uganda yonna okutwaliza owamu. Mwana wattu, abantu ne beerolera ku ttutu lye basinze okubeera nga bamusiimako. Munnange, owuliriza emboozi ya Jjajja Ichuli bye yayogera, osobola ddala okuberelatinga katambi ka Gloria Bugi n'olowooza nti oba omusajja ono waali ku nsi, n'olowooza oba omusajja ono teyafa, n'olowooza oba naye yawadde analysis ye oba engeri gye yalabyemu akatambi ako asobole okubeera nga awa opinion ye, naddala ku baana ab'obuwala n'engeri gye beeyise, oba naddala katambi ako akafulumye aka Gloria. Mazima ga Katonda, toyinza kigamba muntu yenna yenna atakitegeera mbu Isima yafa. W'omugamba ng'ali mu kwogera ebigambo ebyo, olowooleza ddala mbu ddala kituufu Isima mulamu. Akatambi kankakuzanyira okuva gye katandikira paka gye kaggwera, osobole okubeera nga okerabirako. Naye nga sinabeera nga nkakuteerako, kankusaba mbi subscribinga no SMX Media, tojja kubeera nga missing updates. Nzikiriza nkutegeeze ku Sheikh Sebugwawo azze okubeera ng'akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita, naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanye, onoonyeza omulimu gugaanye, empapula zikutawaanya, ssente zikuyita myagaana gyangalo, otawaanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheikh Sebugwawo azze okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulombera edduwa. Mukubireko kweyo ennamba y'essimu, tojja kubeera nga wejjusa. Kamera gyewale nnyo, ereetera omuwala oteeka ebbeere wabweru. Gwe wakula olabanga ewaawe banaddiini, n'ayisa akabina ebweru, n'atambulira mu luwuzi, simanyi ali confident. Gwe okuzoowa ekitiibwa n'olaba omukazi n'asitama, ebyo zonna maanyi ga kamera. Weewale nnyo kamera. Omukazi w'omumataala muzibu, tomanya kyayagala kukolera mataala, oba leero ayagala gakunamira oba leero ayagala gasitamira, toyinza tegeera. Waabanga jajjawo yakubuulira, ate wuliriza. Toyinza kaayanya goonya kubiri mu nnyanja yeeba emanyi Ichuli yeggoonya. Toteeka mwagalwa nnyo mu kamera woba tomanyi binajjirira.